Kwida wano nga we muli kumbona nga we nvuireyo ovuireyo ng'omuntu ku kusomezebwa kw'amaani okw'emulundi ogutali gwa mulala gwonka. Kuva 2017 mbise mu struggle etali ntono. Guno n'omulundi gwange ogusooka otuuka ku wano. Pastor Mbeyo nkuboneranga ku TV. Buli wentega TV eyindi oba ni TV madamu alumukira ku TV so TV. Madamu yalumuka ajja ku TV salt. Yes. Tonda wansi omweiza n'emikwano dona mirokole. Wekinongera okunsiimooza nkoma waife last born ne walwala ng'omugeyo guli mulwana mukoti jja kumusabaako bati Yesu akola. Yabise ali mu senior one right now. Ayirwaire wa spinal cord. Iwe oyenda kulokoka. Ndidye kulokoka. Ayidye kulokoka. Emikwana emirokole ekirungi ekigibaako ono bwe tubatusooka okwatuza abalala tunaabatuza oluvannyuma wanika emikono gyo waggulu gamba nti ayi Yesu olunaku lwa leero nze yogera amannya go nze Mwebya Ahmed gaddemu nze Mwebya Ahmed ogwokusatu nze Mwebya Ahmed nsazeewo nga tuwali ampaliriza nga tuwali ankaka ebintu Mukama byonkoledde nsazeewo okulokoka nkuwadde obulamu bwange omwoyo gwange omubiri gwange ebirowoozo byange. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wasalamihi wa barakatihi alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twagala okubaniriza mwenna abagenda maaso n'okutulaba saako n'okutuwuliriza ku nkutu kuno Daawa TV Uganda. Olunaku lubeera lwa Sunday atubeera ne programu eno The Research Desk nga twetegereza ensonga ez'enjawulo mu Busiraamu naddala ensonga z'okuvvoola n'okujolonga Obusiraamu nga tuyita wano ku mukutu gwaffe guno gaggadde. Abo tutera okubeera tukikola wano buli kaseera buli kadde. Lwa senior gegange tuli ne mama Sheikh abakulu line Sheikh Abdul Nur Sematimba ku mukono gwange guno ogwa ddyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ate ku mukono gwa kkono tuli ne Sheikh Idi Ehtam Luwiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ensonga nga muzirabye oba oliawo abasumba ab'enjawulo bagenda maaso n'okubeera nti bayina ebintu bibagala okubeera nti bateeka ku Busiraamu saako n'okubeera nti bafuula nti waliwo endiga abantu nga beefuula nti bakkiriza Obusiraamu ate nga tebabukkiriza era mubalirabiddeko nga bagenda maaso n'okubeera nti boogera ebyo. Sematimba awo wenyini we tutandikira omusajja oyo nga bw'omulabye n'amannya ag'ekisiraamu tagamanyi, emikwano gye egisinga agamba mirokole n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo era n'agamba nti ayatudde olw'okuba nti afunye ebizibu n'emitawaana mu nsi muno. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina wa habibana maulana Muhammad sallallahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tumya kumunno tutandise Daawa TV program The Research Desk Obusiraamu kuki Islam for all Obusiraamu ku ntikko tegerekesa bulungi kwe kusooka kujja Obulimba. Twagala kujja Obulimbwa bw'abasumba bano naddala abo abeeyita abanene balina katemba gwe bajja bakola mu makanisa gaabwe ne batamanya nti ate ensi ekoze eki eraba. Tegerekesa bulungi ekisooka omusajja gweyogeddeko oyo Mwebya n'erinnya lye ery'ekisiraamu talimanyi. Erinnya Ahmed lya Busiraamu. Mu Busiraamu mu nnyukuta z'Oluwalabu tulina fataha, kasra na dhamma. Bw'ozigenda n'ozirireetinga mu kuz'Oluzungu tulina sound a, sound i na sound ki na sound u. Tegerekesa bulungi tetulinamu sound i Ahmed tetugirina muki mu Busiraamu. Buli w'ogisoma bw'oti nga tutegeera wajja wakoze eki giwava ne kyoli. Kati
musumba wo bali kufumba bintu byo ng'olowooza nti okoze eki olowooza endigo zinakola ki omukyalo oyo abadde ayogedde ku mukyala we nti yali okugera ku Soul TV naye amuleesa awo ng'ate ali mu sharia kakati ate yali okukedda kati ate sharia abadde ajagaza alina kwambala ziminize mbagamba nti jangu nga bw'okoze eki nga bw'oli naye kati obadde oyoleseza ddala nti oli mu kufumba bantu osobole okubeera ng'okoze eki obanyaga tegerekese kubanga gwe mulimu gwammwe tegerekese bulungi bayibuli egamba nti abasumba mbwa zaamu tezikuta buli kaseera ziiyo okulanga zikuula baki zikuula abantu baazo tegerekese bulungi ekyo kiri luddawa bw'osomako nange mu kitabo kya Isaaya 5:11 lugamba lutya 5:11 ekitabo kya Isaaya mu 5:6 wano 11 obuzibu olina nti ekyuma kyekyo ekyuma kijja kubeera nti kibitu 5:11 wagamba nti ajaba ku ebyo ebiva mu 5:6 5:6 11 wagamba nti weewaawo embwa za mululu teziyinza kukkuta ennaku zonna ne bana abasumba abo bemulaba abo abatayinza kutegeera bonna bakyamidde mu kkubo lyabwe bo buli muntu eri amagoba ge okuva mu njuyi zonna nozo kitegedde ezo mbwa za muki owulira ayita bannembwa olwokuba bamugamba akola eki naye nga yennyini bayibuli yennyini bwe yayita kiki bwe yayita embwa mbwa za mululu tezikkuta buli kaseera ziyiiya we zinafumba abantu baazo nti omusumba akola lira ku Soul TV bagiraba abantu balokokerako afune kiki baanabba twefenna kati obubbi twabuguddemu oli mufere saabafere olidde lekeraawo okweyambisa obusiraamu omuntu wabanga azze kulokoka owulidde ate kimuleetera mu nkofiira kyeki noli kimuleetera muki nga yalokoka dda kyeki kitegeeza nti oli mu kufumba waki bantu naye tukugamba musumba kino kitegeere Allah yatugamba mu suratu Tauba sura yakumeka ya 9 aya 2 nti yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi tegerekese bulungi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun Allah yatugamba nti gitusomere 3:2 wagamba ebigambo bino nti baagala okuzikiza ekitangala kya Katonda n'emimwa gyabwe kyokka Katonda n'agaana wabula ajja kujjuza ekitangala kye newankubadde nga beetamiddwa abatakkiriza bw'ati bw'agamba agambye nti baagala okuzikiza ekitangala kya Katonda n'emimwa gyabwe kyokka Katonda n'agaana wabula ajja kujjuza ekitangala kye newankubadde nga bakyetamwa abatakkiriza soko onzikirideko wansi awo wansi wagamba nti abo abatakkiriza babujinga abo baagala bajjewo ebyo Nabbi Muhammad yazze nabyo amazima n'obuluŋŋamu kulw'okuwalaaza empaka ne bafaananako ng'oyo ayagala okuzikiza ekitangaala ky'enjuba oba omwezi ng'akifuuwa n'omumwa gwe wabula ye Katonda abakakasa nga bwe batajja kusobola n'akatono era ye ajja kujjuza ensi yonna ekitangaala ekisaaniramu okufaananamu kyetwagadde mu shariheeyo kyosoma nti balowooleza ddala nti obusiraamu bwakuzanyirako buzanyizi nti bagenda kera ku makya nga baleesa abantu abafaananako we batyo nga batamanyira maki namanya gaabwe bapanze mbu Ahmed olidde bwe bapanze buki balowooze nti kinaatengula emitima gy'abalala bajje oba oliawo kati abantu manyi engeri gyafuuka samwa ayogera ku kino nayogera ku kiri ekimukwatako nekitemukwatako byonna akoze eki bawo biki bikubi kati abantu bagenze bamukoze eki bamuneguka bagenze bakoze eki bategeera obufere bwe bagenda bikoze eki obutenti bugenda busigala buki bukalu ntegerekese bulungi ababbidde ebbanga ddene
kati mukubabbira ebbanga eryo eddene abantu bagenda bakoze eki kati anoonya wanagetera abantu anoonya comeback mu nkola ennaku zino baziyita stand kati bugingo tukuga nti stand zosika wallahi zigenda kuserera ogwire ddala era olugendo olukusuula waggwa kennyini gwe walwetendekera olwetandikira tegerekesa bulungi kati kirire masha Allah tunamadyako kiki video eno ng'otegedde wa okoze eki wagwa masha Allah. Sekaidi naam your take omusajja omuwulidde ne pastor yennyini kubanga guno si gwe mulundi ogusoose abasumba abafaanaganako nga bwe bati nga bugingo okuleeta abantu nga bagamba nti basiramuse tibalamuse ne bayingira mu nsonga zaabwe era nga abantu abo bawayiriza obusiraamu ensonga ez'enjawulo. alhamdulillahi rabbil alamin thumma assalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Pastor bugingo waliwo pastor omulala gwe nalaba yakola gwagula nkofiira z'abasiraamu kuziteeka ku kituuti aziteeka ku kituuti kye agula nkofiira buli sande n'aziraga abantu bano be bakagolokoka abasiraamu enkofiira ze zirokose aziteeka ku kituuti ekyo kyonna kabonero akalaga nti obusiraamu ddiini ya Katonda kubanga bano bonna bemujja mulaba nga beenaanisa enkofiira z'obusiraamu wali olabye yawo gwe baleeta naga ndi nze mbadde mu katuliki naga ndi nze mbadde mu seveniside era bo bamanyi ekituufu kyova olaba nti balina kuleetawo yagamba nti mbadde musiraamu kyova olaba tukubiriza nnyo abantu okubeera nga basomesa abantu eddiini yaabwe osome obusiraamu omwana abutegeere kati bw'owulira statement z'omukulu yekka agamba nti buli ddwaliro lye ŋŋendamu gyendaga abasawo baŋŋamba nti Yesu akola buli ddwaliro gyendaga baŋŋamba Yesu akola kati gwe okiyisaako buyisa maaso nobeera nga tokifumitirizaako naye ffe tugamba bw'abanga Yesu akola sooka ogamba omusawo ti ate gwe wano okolawo ki gwe wennyini gwe vaawo naawe ogende eri Yesu kakati buli ddwaliro gy'ogenze bagambye Yesu akola ate omusawo yennyini ate asigaddeyo mu ddwaliro alina kusooka kuggalawo ddwaliro then agende eri Yesu kyogamba nti Yesu akolera gwe wekka ye omusawo tamukolera kagamba mulimu ebintu ebabuzaabuza nabyo abantu kyova olaba nabagambye nti abantu bakimanyi nti obusiraamu bwe butuufu tojja kulaba waawo nga balese muntu nti alina sapuli bo bakugamba obusiraamu ye target era nga ge mazima ye target mu nsi yonna duniya yonna eno ensonga yeetaaga n'okwetegereza obulungi nnyo abantu bagitegeere obusiraamu ye target mu duniya yonna nga buli omu bw'atunuulidde abujjawo atya kubanga akimanyi obusiraamu bwe butuufu naye nze kye mbagamba mulinga abaddira nga mwagala okufuuwa enjuba mugizikize ng'okozesa mu mwago oyime wano ku duniya ovuwere azikize enjuba obwe busiraamu kuba kati nze kanguwa ekyokulabirako saawa eno abakasiramuka mu mwezi guno ogumu gwokka tetubamanyi muwendo tetubamanyi nabbamanyi kubanga tulina enkuŋŋaana ez'enjawulo mu Uganda mulimu n'abasiramuka nga tatuuseeko muki muzino nkuŋŋaana n'awulira nti obusiraamu y'eddiini ya Katonda abo bapasita mbalayirira Allah bo bakozi ba ssente tewaliiwo atakimanyi nti busiraamu y'eddiini ya Katonda bonna babuzaabuza abantu byonna ebyo bakola banoonya ssente oyo katemba banoonya ssente kati adoonya omanyi kambaaka olina okumulaba ng'otunulira ku sayidi y'obusiraamu kyaki bw'ebanga ekoze eki kyaki bw'ebanga etuuse ku leve kubanja Pentagon n'ovuma omuntu noga nti abanja Pentagon mbwa kitegeeza nti kyaki ekkiridde onoonya kambaaka olina kwesigamira ku busiraamu kubanga obusiraamu bwe bulina okujja engulu abantu batandika okutunulira abasiraamu balokoka naye ng'ate gwe naawe omukyaki mwennyini n'ebyo byokola byanjawulo nnyo ku bayibuli bayibuli eyogera kirala ne Yesu gwe mwesibako nga mugamba ayi Yesu emabekako nawulirako president yagaana
bana abasumba okweyingiza mu byobufuzi. Yes. Naye simanyi lwaki onayagala nnyo okubeera controversial mu byobufuzi ewuuyo. Oluusi n'omusanga nga kati abadde mu scandals za Pentagon, sente z'abantu yazirya. Ati mpuliriza kati sawa nataalumira jakyegwe olina okuvaayo. Bizinensi yonna bw'oba ogikolwa gwagiyiyiza. Eyo bizinensi nziramu. Bizinensi yonna bw'oba ogikola gwogiyiyiza eyimiridde etya. Kati ate nga bizinensi eno olina okugiteekamu obujogoli. Kati abantu bakimanyi nti obusiraamu y'eddiini ya Katonda nga alina okuvaayo yeesigamire ku busiraamu aleetayo omusiraamu abagambe nti ono alokose. Kyova olaba akugambye mbu bano bonna tunaabatuza oluvannyuma katusooke tutona obulokozi. Bano bonna bali abazze tujja kubaddirira oluvannyuma. Kati ffe mu busiraamu omuntu wasiramukira tumutolezaawo shahada tetugamba nti ate tukuliize naye olwokuba naye nono akimanyi agandi mwena mwe mutulindemu kitegedde nanga nti kaakati tusooke twatuzoona obulokozi. Kyesimanyi oba ekyo Yesu yakikolako ku bayigirizwa be ekyokwatula naye n'abagamba nti mugambe nti ayi Yesu tekiriiyo. Bayibuli esomesa birala bano bakola birala. Gwe bw'oyatuza saawa eno omuntu obulokozi Yesu agambye mu Matayo 10:22 naga nti munakyayibwanga abantu bonna okubalanga erinnya lyange naye alinyiikira okutuuka ku nkomerero ye alirokoka. Yesu yakimanya nti omuntu alokoka ku nkomerero. Kati tubuuza tutwale ebyo musumba oba tutwale bya Bayibuli? Ani afuulingaani? Ffe mutusobedde mwena mwabeeyita endiga. Kyova olaba nti kyaki bo era mwe mwekakasaako ne mugamba muli ndiga. Kyova olaba Sekaidi sokolire tewali kwatula muwino. Omuntu aleeta buleesi bwino waliwo layini gye beekwasa kangisome eri kubanga omuntu ayatula nakamwako okuweebwa obutuukirivu akkiriza na mutima gw'okuweebwa obutuukirivu era ayatula nakamwako okulokoka. Eyo statement tebangako ya Yesu. Tebangako ya Yesu. Eyo statement y'abantu babiri. Abantu nga gibasoma nziramu. Statement si ya Yesu. Statement y'abantu babiri. Asooka ye Paulo owokubiri musumba nga bwolaba bujengo. Ebyo tutabyogerangako nti Yesu yalungama Paulo era wobisomye. Yes. Wosoma olunyiriri olwokubiri waggulu. Yes. Yaga ze kyensaba era kyenjagala mu mutima gwange. Nze kyensaba era kyenjagala mu mutima gwange mwe mulokoke. Nga Paulo yabyogera. Bano nga bagamba nti ate Yesu yamulunga. Yamulungamiza awo yamusinkana. Paulo ne Yesu basinka. Bw'osoma bikolo by'Atuma essula ey'omwenda. Yesu. Nosoma bikolo by'Atuma essula eya 22. Nosoma bikolo by'Atuma essula eya 26. Zonna Paulo anyumya engeri gye yasinkanamu Yesu. Naye nga zonna buli emu ekoze eki etomenagana ki n'enjine waayo. Kakati sebo seeka statement gye beekwasa ne bagamba nti omuntu akkiriza na mutima gw'okuweebwa obutuukirivu era atwa nakamwako okulokoka. Kakati ate oyo yabagamba ebigambo ebyo nga ye Paulo addamu Bakolisi ekisooka 15 n'abagamba ebigambo bino. Tikale mbategeeza abooluganda enjiri gye nababuulira era gye mwaweebwa era gye munywereramu era gye mulokokeramu mbategeeza ebigambo bye nagibuuliriramu obanga muginyweza wabula nga mwakkiririza bwereere. Full stop. Paulo yenyini kati kino ekigambo akonyeemu ati lwaki omusumba kino takisoma mu kyaki kino wali owulidde yasoma layini eyo mu kyaki Bakolisi ekisooka 15 layini esooka paka ku yokubiri. Abalokole bakkiriza bwereere. Buli akkiriza obulokola akkiririza bwereere. Kyova olaba tewaliwo bwino yenna alaga nti omulokola agenda mu ggulo amulina ojja kuweereza message tugisome otulagirire bweri oba otubuulirayo omusumba yenna bw'obanga tewalokokera bwereere. Bwina agamba nti abalokole muyingire ggulo kubanga ne Bayibuli yennyini egamba nti eggulu ligenda kuvaawo. Otegaatega wano abantu obambaza ebikofiira kitegereka bulungi. Olowooza abantu mwavudde mu busiraamu oyo omubuuza ekibuuzo nti obusiraamu obuvuddemu kituufu katusooke tukkirize nti kale oli musiraamu. Oli musiraamu nti ye wasoma ku ddiini gwe ng'okyasobola okukwata olulинnya nti Ahmed wasoma ku ddiini
mbadde nga nkolabira ku TV olabira omuntu ng'akyali ddala wansi okyanyumya n'ebya TV mu mbadde nkolabiranga ku TV n'oli gwe boogera nti ku TV nalabanga kyanjawulo nnyo kigamba Sekaidi nti omusajja oyo gwe baleese mu bano bonna bapange bipange bano bonna bapange kuzza kyakingulu bakubanja pentagoni twagala pentagoni tegereka kati ozibiikiriza oteekewo kino oteekewo akyaleeta bingi takomye ku ekyo akyaleeta bingi takomye ku ekyo sebo buli kaseera wabaawo sikando Sebatimba ekintu ky'emikwano anga sinagenda kukyamu kikwano emikwano yagireese oluvannyuma yasoose ku mukyala omukyala gw'olina ewaka omukyala gw'alina awaka yamusinga n'akusoltivira kwe yalokokera yarabiranga ebintu byonna kati bw'abanga yali musiraamu Allah ayogedde bw'ati mu kulya Qur'an nkutte ogikutte bulungi sura ya 2 aya 2:21 ekitabo kya Qur'an bwe tugenze mwenna abagenda maaso n'okubeera nti ku mukutu guno ogwa Daawa TV Uganda bwe tugenda maaso n'okubeera nti twetegereza 2:21 wagamba ebigambo bino era temuwasanga abakazi abagatta Katonda n'ebintu ebirala kati otegedde ti omukyala w'obusiraamu abakoze eki abuvuddemu awo wenyini bubadde bufiira abadde musiraamu bw'obanga oli mulamu akida nga nywevu ntegerekese bulungi nosingana mukyala wo nti ng'akoze eki n'owulira nti ayatudde ebyobulokozi avudde ku kusinza Katonda agenze kusinza Yesu bagatta Katonda abyegasi bagatta Katonda seeka nva ku byokugatta nekyasinza akyogedde asinza ani Yesu Yesu yagamba mu Matayo 15:8 n'akiddamu Makko 7:7 n'agamba nti munsinziza bwereere nga muyigiriza amateeka g'abantu ne muleka amateeka gani ga Katonda ne mutwala ebintu by'abantu nga bye by'okukola ki nga bye by'okukwata leka tusomere ku 2 tusomere olumu 15:8 Matayo oba Makko 7:7 15:8 ekitabo kya Matayo kigamba bwekiti abantu bano banzisaamu ekitiibwa kya ku mimwa mpulira naye omutima gwabwe gundi wala mpulira naye bansinziza bwereere statement ya Yesu bansinziza bwereere nga bayigiriza amateeka g'abantu nga bye by'okukwata mpulira okiwulidde oyo ye Yesu tubabuuza Yesu yamala emyaka 3 mwesatu ku mwaliro gw'ensi diwe lyagambyeko abantu nti ndi Katonda kimu diwe lyagambyeko abantu nti munsinze kyakumeka kyakubiri yes statement yaleese agambye munsinziza buki bwereere nina verse 4 sekugenda kunsomerako 2 Yesu ngoye bagamba nti yali ku musaalaba nsomera Matayo 2:7 6 tulye ono gwo gwosinza gwo gwaga nti Yesu yagamba atya Matayo 2:7 6 lugamba abweruti obudde bwe bwatuuka ng'essaawa ey'omwenda Yesu n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene ng'agamba nti eri lama sabakusani amakulu gaakyo Katonda wange kiki ekikundesezza ono gwe gw'oyita Katonda wuuno agamba Katonda wange kiki ekikundesezza bw'oba butumbaavu bwankula ki okuddira omuntu akulaze nti alina Katonda we gwe n'omufuula Katonda n'otandika okumusinza aho nyini Sebatimba wabaddewo statement yasoose nkyali ku mukyala Yesu akola seka nkyali ku mukyala era byo byonna biriwamu ntegerekese bulungi wabanga otugambye nti Yesu akola tubuuza Yesu wamma okola nziramu tubuuza Yesu yennyini wamma okola awo nno waliwo abantu bangi 5:3 Yokaana 5:3 Yokaana katulabe agamba bw'ati agambe tuwulire layini eya 3 egamba nze siyinza kukola kintu ku bwange nga bwe mpulira bwe nsala n'omusango gwe nsala gwa nsonga kubanga sinoonya byange njagala nze byenjagala nze wabula eyantuma
owulidde talina kyakola ku siyinza kola kintu kuwe amakulu Yesu yemalirira muntu ayinza okwemalirira kati ekitole kiyitibwa omuntu tekyemalirira statement ya Yesu ebadde kiki nambulukufu tegerekese bulungi talina kyakola ku lulwe nsomera ku bikolwa yatume 2:22 awo bikolwa by'abatume 2:22 n'abayigiriza ba Yesu babitegeera bana basumba b'e Kampala bali mu kubuuza abantu babatwala mu illuminatism ebajja abantu Katonda ebatwala okusinza ebitonde tukawoseeka abasajja Abayisirayiri muwulire ebigambo bino Yesu Omunazaalesi omuntu yali muntu eyabalagibwa Katonda mpulira mu bigambo eby'amaanyi n'ebyamagero n'obubonero Katonda bye yamukozanga wakati mu mmwe. Eno layini ngitegedde era njagalayo omuntu omwo atuweeyo ekyamagero kimu Yesu kye yakola ku buyinza bwe. Okiwulira byonna Yesu yakola Katonda ye yabimukozesanga ate nogwayo nga nammwe mumanyi bali Abayisirayiri baali bakimanyi nti Yesu alina kyeyakola ku bubwe buli kimu kye yakola Katonda yakimukozesanga teyalina kapasite yekoze eki inako kyekoze eki kyekola anti bagamba ye byakola extraordinary nkugambye ezanyiriri tuzijjamu yawonya abafu yawonya abalwadde watambulira ku mazzi wakola ki Katonda agambye ye yabimukozanga yekka yabikola era bonna n'ababikola seka bonna n'ababikola nsooka nsomerekawo mu kimu ky'amateeka kati Musa yakola bingi Musa yakola bingi naye nsomerako mu ky'amateeka 29 awo olwokubiri ekitegeeza nti Yesu yakola si yekka yabikola mivumba egyo mivumba kino lugoye olwambalemu bikaddi era Musa n'ayita Isirayiri yenna n'abagamba nti mwalaba byonna Mukama bye yakolera mu maaso gammwe mu nsi ey'e Misiri eri Falaawo n'eri abaddu be bonna n'eri ensi yonna. Musa yennyini akakasa abantu byonna bye mwalaba nkola ewa Emisiri sinze yabikola yalinga Mukama Katonda yalinga abikoze eki yalinga abikola owulidde ne bukera ku makya bano ba agenti ba Setaani ne batandika okubeera nga bakoze eki bajja abantu Katonda babatwala okusinza ekitonde ekikwewunyisa ne bigenda naddala abakyala tubagamba naye mwegendereze ono agenti wa Setaani oyo agenti wa Setaani buli wowulira omuntu nga alagira abantu kusinza Yesu oyo aba agenti wa Setaani abajja ku Katonda abagamba nti mpita mbayita mwoyo mujje mwoyo anti ne Setaani nagwa mwoyo era ne Setaani mwoyo goyinza omuntu okumujja ku Katonda gamba nti ayi Yesu mpayo obulamu bwange eri ggwe kati ate gwe nyina gwatusomera mu Bayibuli nti Yesu yagamba mpayo obulamu bwange eri Katonda. Kati otegeezaani kiki kyotegeeza nammwe katono nnyo sekasematiisa nkuyingiramu Musumba funangamu engeri entuufu gy'osobola okuferamu funamu engeri entuufu gy'osobola okuferamu ebintu byo kwegamba asobola okunyweza ndiga ne kati bw'oleeta ekintu nga naawe olaba kitegerekeka nti opanze kipange noyagala ozibiikiriza abantu wano tegereka buno mukoze ebintu bingi abamu basitulanga zibaasi musimanyi baleeta baasi z'abasezi wano twalyanga abantu tubajje mu byalo eyo mukoze buli kafankuna ali wano niye tukubira gavumenti yaffe omulanga abantu abo mbateekeko eriisa ejjogi omuntu ne yeeranga simanyi bano basezi naye nga tewali naamugambako kati laba ono bakubanja pentagoni kyonyonyola pentagoni obuzaabuza abantu wano Sekaidi onzijukizza waliwo olunaku president yagamba abantu abo nga kubanga abantu bali bayitiridde okubeera nti mbagende mu makanisa ne bafiirayo nga bagamba gwe togula ddagala tukeera ku makya jangu wano obeere wano ojja kuwonera wano Yesu ojja kuwonya abantu ne bafa
no yakyogedde mu buli ddwaliro lyagendangamu ng'amugamba nti omusawo amugamba nti Yesu akola naye nga yerabidde nti ono omusawo yalemedde mu ddwaliro. Gamba ono omufere gwaleese mufere munne asosiga nti mwebaza omusawo oyo. Ntegerekese bulungi mwebaza omusawo oyo kubanga yavuddeko nze okujja wano buli nagenda nga nina omwana asimya wano simanyi yalwala ekiki naye nga nti Yesu akola. Ntegerekese bulungi naye nga weebuuza musajja wattu abasawo wabanga mu butuufu obujulizi bwe katutwale mubadde buki butuufu naye musawo munnabaki omugwagwa omutoletole ayi omutumbaavu ayinza okukwata obulamu bw'abantu kifo ky'okubeera ng'abujjanjaba owulidde ate nakola ki n'abusindika eri Yesu. Kakati Zeeka olina kyoweerabidde omusumba yennyini oyo agezaako okumugamba nti gamba nti Yesu ayi Yesu yafuna ebizibu bambi emabegaawo era ebizibu ebyo bye yafuna munne gwe yali naye bwe yakubwa amasasi tetumanyi oba lwaki mu kaseera ako Yesu teyakola. Tegereka bulungi kubanga onaamugamba nti Yesu akola noono gwe yali naye Yesu teyasobola kuprotectinga oli. Ati uliriza Yesu yagamba mu Yohana 14 onyirwa 10 wandi tutusomedde 10 Yohana 14 line ya 12 eyogera ebigambo bino egambe ddala ddala mbagamba nti akkiriza nze emirimu gye nkola nze naye aligikola era alikola egisinga egyo obunene kubanga nze ngenda eri Katonda wange. Kati Yesu agambye nti akkiriza nze tuli ffenna n'akola emirimu gino gye nkola aligikola n'okusinzawo enkozi eki n'okusinga Yesu. Yesu yazuukiza abafu lwaki oyo teyamuzuukiza? Tegedde kubanga yali musajja we bodegaadi ate nga mukadde wani wa kkanisa lwaki teyamuzuukiza awo wennyini ate n'amuddusa mu ddwaliro? Ono yennyini ono omufere atugamba nti mwabadde mu ddwaliro bamugamba Yesu ate ono saabafere wakutta kiki bwe yafuna amasasi ng'omulwamukubye amasasi ate yamuddusa mu ddwaliro naye kennyini amuteekako wano amazzi bagayita amazzi ngono Yesu amudduseeko Yesu takyasobola kukola ki Yesu bibususeeko mu bigambo bya Yesu yagamba nti abakola balisinga byakola basinge nawo. Ddala ddala mbagamba nti akkiriza nze emirimu gye nkola ajja kukola egisinga egyange. Yesu yazuukiza Laazaalo nga bonna ku ssatu kitegeeza gwe bakutwala ku magumba n'ogajjayo. Ekitegeeza nti Yesu olinga agamba nti Musumba yali wadde agamba mukadde wa kanisa yimuka. Kubanga mulina n'ennimi ze mwogera yakola bafere bali mu kunyaga abantu kufumba bwongo bw'abantu. Statement eno Seeka yeetaaga okwetegereza obulungi kubanga omusajja agambye nti buli musawo gye nalaganga nga ŋŋamba nti Yesu akola naye ng'omusajja amuyimiridde mu maaso yafuna ebizibu mu kiseera ekyo Yesu yamwabulira niye ne bagenda ne bamuteekako amazzi n'atuula mu ddwaliro. Gamba yennyini mu bigambo bye n'ebigambo bya mukyala we yatugamba nti omukyala yalina ekikulukuto emyaka kiki? Emyaka 10. Ebikulukuto nabyo bannange ng'ate yawonya abantu ng'ate mu Yesu akola Yesu lwaki teyasooka kikola ku mukyala we yatono okwawukana n'atugamba yagulanga ki? Pampa yagulanga ki? N'ogula ki? Ogula otya ng'obusumba Yesu. Naye mmwe ate fe ababayita abantu mwali badde mutwagala nnyo kubanga mwe mweyita ndiga. Muntu agenda n'abafera ebbanga lyonna naye nga tomanyi nti akufera. Omuntu agamba alina Yesu ate wuuyo mu malwaliro Yesu akola muve yeri mu basiraamu omanyi ffe tusaba busabi kaakati ate lwaki tosaba? Saba. Omusajja mu kwogera kwe alaze nti okubeera watuufu olina kukkiriza Yesu. Simanyi abasooka nga Ibulayimu ne Musa
bakirizani na bakirizani seeka amazima amatuufu agakaawa ekigambo kukkiriza bakyogera bwogezi tebamanyi na makulu gaakyo. Kkiriza Yesu, kkiriza kiki bayita okukkiriza? Okukkiriza kyeki kye bayita okukkiriza kuteekera ddala mu nkola ekyo Yesu bw'ogamba nti ye mukama wo kyakwagaza kye yakola. Ebimu ku byo yagamba atya? Yagamba okulokoka kwa ku nkomerero, Matayo 10:22. Ate gwe bw'olokoka kati olwoba omukkiriza oba batomukkiriza oba bigana. Bwe tuba tusinza Katonda, Yesu yennyini yavunnama. Gwe tovunnama. Bayibuli egambye nti okukkiriza okutaliiko bikolwa okwo kufu. Kuba kufu. Mufeera abantu naawe. Kye bayita okukkiriza kuteekwa okubeerako ebikolwa. Mu Yakobo eri 17 Yakobo 2:26 negamba nti omuntu yenna bw'atubwa gezaako n'agamba nti akkiriza naye ng'obukkiriza bati kuliko bikolwa kuba mulamu eba mayiti kati njala kuzzayo katono simanyi Yesu gwaye njala kuzzayo katono ku kigambo kya Yesu ku kigambo kukkiriza tegerekese bulungi nkulaba mu Yokaana 14 Yokaana 14 awasookera ddala wagamba abwe wati ebigambo bino omutima gwammwe tegweraliikiriranga akuteeka ebbali tegweraliikiriranga yezaako ki mukkirize Katonda era nange munzikirize. Nga omuntu yenna agamba nti mukkiriza alina okukkiriza Katonda, alina kuvaayo nakkiriza Katonda. Katonda yateekeddwa okubeera muki? Yateekeddwa okubeera muki? Nambe genda mu Yokaana 17:3. Yokaana 17:3 waddamu ne wagamba ebigambo bino nti ng'oyagala okulaba obulamu obutaggwaawo. Yesu agamba nti obulamu obutaggwaawo bwe buno. Ng'oyagala okulaba obulamu obutaggwaawo bwe buno. Okukkiriza buno bwe bulamu obutaggwaawo. Okutegeera gwe Katonda omu. Ow'amaki? Ow'amazima. Ow'amaki? Ow'amazima. No, Yesu gwe bakola ki? Gwe watuma. Yesu agambye gwe atuwuliriza gwe era atugoberera. Bw'oba toyagala kuzikirira genda mu Geyeena, Yesu akugambye olina kutegeera nti Katonda ali omu ow'amaki? Ow'amazima. Abasigadde babeera feke nga naye yennyini mwali, kubanga ye akugambye n'oyo gwe yatuma Yesu Kristo ye baatuma muki? Baatuma mutume. Buli w'onoomuyita Katonda, buli w'onoomusinza, buli w'onooyatula ebyo nti kkiriza ayi Yesu, omanyi ozikiridde. Kati gwe byobadde oyetuza nti kati owonye Geyeena, oyo mutute mu Geyeena, naawe bonna naawe kennyini mugenza mu Geyeena kubeerera okuddako nga mutaasiza emyoyo gyammwe ne musiramuka, kubanga obusiramu bwe bwategeera Yesu mu butuufu bw'okumutegeera. Kuba kati seeka ensonga eno bw'obanga bagitunuulidde ddala ekkanisa oba essinzizo nga lyabalokole eryasooka mu nsi muno liri mu nsi ki? Ddala ne livaawo ne kitabeera kijjukizo ekyokulabirako Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bw'ava e Makka okutuuka e Madiina yagula ekifo ku ssente ze tewaliiwo akibanja, n'ateekako omuzigiti n'olwaleero ne wenjogerera essaawa eno weeguli. Yesu ddala najja n'abeera nga ye nzikiriza ye mulokole. Kyogamba teyasabanga. Enzikiriza gye yasabirangamu kitegereka bulungi ey'obulokole bwebanga kituufu yali gyeri. Ekyaki eyo eririddawo ebyo bye abantu mbukkiriza ayi Yesu kibeerenga ekijjukizo nti wali omukulu we yasabiranga, ffe tukugamba oyo yali nabbi wa Allah nga musiraamu, n'omuzigiti gwe yasaalirangamu n'essaawa eno weeguli Baitul Muqaddas. Seka nkiddamu, buli muntu asinza Yesu, buli muntu agamba nti Yesu Katonda, buli ayatuza abantu nti ayi Yesu musamize ekituufu tekina nakubuuza nkiddamu ogwokubiri. Buli muntu agamba buli muntu asinza Yesu, buli muntu agamba nti Yesu Katonda, buli muntu agamba nti ayi Yesu ng'essubi liri mu Yesu musamize.
talina njawulo nabalubaale talina njawulo na wa mukasa na ddungu talina kubanga bali basinza mizimu nabano basinza Yesu omuki atalinawo ku mwaliro gwansi atamanya kigenda mu maaso mu nsi alindiridde akasala ka Allah amukoleki amusindike ku nsamalize mission ye wamugamba nga nti kkiriza Yesu mulamu waali wano agamba nti mpa ku WhatsApp ye statement eyo kanjiteekeko stamp buli yenna kati bugingo netegereza buli yenna atasinza Allah osinza bitonde buli yenna oba owangalira mu ggwanga ki oba mu nsi ki oba wa wallahi nga tosinza Allah osinza bitonde era olifiira ku mbeera eyo Allah n'akujjululira ku mbeera eyo ogenda kuyingira muliro just wano tukyaliko mu bulamu buno obwensi kamotoka kwevugamu nzimbi akayumba kange akalungi awo olina abakubuliza ne bakukubira za haleluya ennyingi tere ebyo bya kiseera bukiseera biggwawo abakazi abalungi n'oteekebwa mu kafunda bwogu bwomu nze bagamba babafera tanveeko ku topic katono just dakikemu katono kati bugingo si be bagamba abantu ndi bawasa omukyalo omu kati ye bwe yawasa oli lwaki yamuleka wate naddamu n'awasa kati gwe bagenda kukubanga okomeka atuwa ebibonereza ebiri esaidi eyo bwewasa owokubiri ngezaako kusigira ekifaananyi nti bano bafere bakuferera buli mu kintu kyonna yawasa asooka kale okutabuka kwabeerako yalina kumuleka yasigale nga muwulu ogoberere mukama we Yesu Kristo kubanga teyawasa ate yagamba nti muyigire kunze bye mukola kwegamba muferera buli mu ango yonna ne mufera kati otandise okwambaza abantu enkofiira bano bonna basooke tubaleke bo bayingira omuliro tusooke twatuzoona obulokozi kinyoyogera mu bantu ate ng'otaddewo ne kamera kalonyo aweddeyo wano waliwo ensonga eno esembayo emu ku byo ey'emukwano omuntu alina kuba na mikwano ki owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba yasooka n'atulabula ku baki ku bantu abo nnyini batakkiriza 5 mu Qur'an 5 mu Qur'an awagamba ebigambo bino 5 mu wano wagamba nti agamba nti abange mu abakkiriza temufuulanga Abayudaaya n'Abakristaayo ab'emikwano enfiira bulago ba mikwano bokka na bokka kiwulidde n'omuntu akwana mummwe mummwe mazima ye abeera wa mubo mazima Katonda talungamya kibiina ky'abalyaz'amaanyi kati gwe mu sura ey'okubiri aya 2:12 wagamba nti bayinza kukusiima Abayudaaya wadde Abakristaayo okutuusa mpozi nga ogoberedde eddiini yaabwe kati bw'abanga kyabaddeko kibadde kituufu Allah yatulabula dda bafuba kulaba nga bakufuula ekyo kyebakoze eki kyebali baagala olya embizi onyone omwenge ebyo bye bakwagalamu era bwoba bakusinga nange oli musiraamu ateeka mu nkola gwe bakulabira ddala nga gwe oli kiki oli kintu kiki era bakwesamba amakulu Peter ayagala obeere nga ogenda naye mu bbaala ogenda naye mukulya mbizi abakyala bambadde buno tegerekase buno era kati oyo ali mu maaso gaabwe ayambadde shariya abalabikira bubi anaagenda okuvaawo nga miniezi bamugulidde empitirivu no yambala okalabya otya kano okalabya otya buli Katonda kyeragira ne bannabbi be bo bakikola kyenyume kyaki tewali Yesu kyeyalagira kibakola mu butuufu bwakyo nkiddemu tewali Yesu kyeyalagira mu Bayibuli abasumba abo naddala akabiina k'abantu abeeyita abalokole nga bakikola mu butuufu bwakyo bwekiri mbuulirayo kimu tewali nga Yesu yasomesa Yesu n'akola nga nabo bakola nga bwe yakola ki
ngawe yakola kyokava ebintu byonna bino okuyimba mbulya Yesu wali ayimbiddeko izikazimatimba gwembu abantu bakera olinayo obunyiriri lwonna mu bulamu bwa Yesu nti buno Yesu yali ayimbye iwali omuwulireko ne kwaya seekaba bano bwe bayimba Mako wano wulira Yesu ate mu Mako 14 layini ya 26 awo bwe bamala okuyimba oluyimba tebaali mu nnyimba ne bafuluma ne bagenda ku lusozi olwa Zayituuni. Awo Yesu n'abagamba nti muneesitala mwenna kubanga kyawandiikibwa nti ndikuba omusumba n'endiga zirisaasaana. buli ayimba okusinza ku Yesu oba omwesittaddeko. Kati eyo layini bujinga tugisomera abo abali mu kidaala. Buli wogenda n'otandika okuyimba n'oteekawo okwaya oba weesittaddeko kikuki Yesu omwawukanyeko otobiwulidde bulungi mpulidde muneesittala mwenna kasika otandika okugenda mu byakwaya weesitadde ku ki Yesu omwesittaddeko. Nkugambe tewaliwo kye bakola. Yesu nti buno yakola n'ateekamu nkola n'akisomesa nga nabo bakikola tekiriiyo. sika ku Sunday nga luno abantu bagenze kusinza Yesu yasinzawo ku Sunday. Ate n'ekirala bano ekibasinziza ku Sunday tebasinza Katonda saanidde basinza kitondi njuba saanidde lunaku lwa njuba okitegedde somako mu Zabbuli kyova olaba ono eyalokose eno yasiramu so abadde omusiraamu nga bwe yeeyita Bayibuli bwe yali emulamulako wano mu Bubuulizi 7:4 egamba bweti kati wulira gye wavudde ne gye walaze bakati ogamba nti ojoyininze Bayibuli kye kituufu kati wulira bwekulamulako wagamba nti wakoze eki egamba bweti omutima gw'abagezigezi guba mu nnyumba ey'okubuubaaliramu ogwo guba muzigiti temuli kerere. Wasanga omuntu ng'asoma Kulaani oli ali ku adhikaari oli asaalayo lwakabbiri temuli luyogaano. Bayibuli kyegambye omutima gw'abagezigezi guba mu nnyumba ey'okubuubaaliramu naye omutima gw'abasirusiru guba mu nnyumba ey'ebinyumu. Ebinyumu nanga mukyati mweziri n'amazina bakuba bugingo buli saavisi ateeka okuzinira abantu amazina takyalina kyabagamba okujjako okufera abantu naawe kugambye babanja Pentagon nagandi wano kanzinewo amazina kati kandeetewo omusiraamu eyeeyita omusiraamu mpange wano omuntu wange okitegeera teyina kyagamba bantu nziramu kantunule kamera bugingo tokyalina kyogamba bantu kitegereka bulungi kubanga ansa ya Pentagon yagaana wagamba abanja Pentagon mbwa ekyo kimu kitegereka bulungi naye nga Bayibuli ge yayita embwa ate nayo Bayibuli egamba nti abasumba mbwa zamululu kitegereka bulungi ziyinza kukuta zonna Isaaya 3:11 okitegeera kati tulina eddakiika 2 okuggalawo kubanga tugenda kusomesa ddiini naye nga tetunnaba kuggalawo bugingo tolina kyogamba bantu ebyo byokupangapanga abantu mukulu n'oyo musomere layini eno omugambe nti omutima gw'abagezigezi gubeera mu nnyumba ey'okubuubaaliramu ogwo gwe muzigiti terindongo terinaki. Bayibuli negamba nti abo abatuula awo bateekwa okuba nga bafumiitiriza nnyo bagezi. Bayibuli nemaliza nga niye omutima gw'abasirusiru omuswayiri agana ni utumbavu huyo ni utumbavu gubeera mu nnyumba ey'ebinyumo nga kakati nga bwolabe yeri ebidandali nanga amazina nga bwe mubikola sinze nawandiika Bayibuli na bino mubibasomeranga ate era bw'omala okumusomera eno layini tukujjukiza layini eri oyo gogamba nti omwatuza obulokozi ayi Yesu mugambe nti Pawulo yagamba oba Bayibuli gy'okkiririzaamu egambye kale olokosi fayi naye walokokera bwereere 15 bakolisi ekisooka mukulu Sekasabatimba kibanaasalamu badde njagala kibanaasalamu okawa abantu era nga okutegeeza omusumba seeka nzobadde oyogedde ku Sande ogambye nti ate Sande olwanyi lwaki balutuma Sande kigambo Sande kitegeeza Sande lunaku lwa njuba bw'okyawula kiri saanidde olunaku olw'enjuba Bayibuli egamba bweti kubanga Mukama Katonda waffe enjuba ebyogererawa tuli mu Zabbuli essula ya 84 munyirwa 11 84 11
Katonda mbuye enjuba. Naye nga Yesu yakuŋŋaananga ku lwa Ssabbiiti lwa mukaaga. That is the Sabbath. Tuli ffenna. Abasevenisi ne babeera abatuufu mu. Obukyamu bwabwe bwe buluwa batifuula ddiini luli lunaku. Bano bagifuula ate kamwongere n'obukyamu bwabwe. N'obukyamu bwabwe obulala beerabira nti omulembe gwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam biri baali bikwata ku Musa naki? Biri byali bya Musa. Kasitogaana omubaka Muhammad gwe bugingo. Kasitogaana omubaka Muhammad n'oleeta oyo katemba okutandika okugula enkofiira nga munno. Sekaida no zamba zaba. Sekaida akanyumidde bakakusalamu. Nziramu. Katemba wogula enkofiira ne mutandika okuzambaza abantu. Kasitogaana omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi billahi no vaku nsiko ngono nga tumukkiriza oli wa mulimo. Yokere linyali. Enzira. Bujingo. Gatonda bakutwanukula Pentagon. Gana amawulire genda nago. Bobo kyabiyita ebyokusaaga. Kugambye bino ebyoggulayo obumotoka, muntu nazimba yakayumba ke, n'ateekawo tenti ze, bantu ne bamuwuliriza, bituuka ekiseera ne bikoma. Owulira musajja yajonyesa wano obusiraamu ng'agenda ajironga Qur'ani, semanyi kanzirinyemu, semanyi kankole bwenti, te oyinza n'omunoonya mu dduniya nga tokyamulaba. Okitegera waliwo wano omusajja yajolonga obusiraamu, musimanyi evudde mu busiraamu, wuuyo asaze embizi ataddeko ebitambaala by'obusiraamu ng'ayagala okulaga bali nti avudde mu busiraamu alokose. Okitegeera n'asala embizi bw'ayogerako ebigambo by'Oluwarabu n'abuuza nti eggulu nga terigudde, n'abuuza mwali mulamu mu nsi naye oyinza n'okulowooza nti taliimu. So kyowalampa kinene ng'okirabira ku levo y'abantu eno ddiini ya Katonda erina nnyiniyo. Erina nnyiniyo. Nga tumaliriza tugamba bujingo nti ekisooka ataase omwoyo gwe nga tannalowooza ku byanfuna byansi, asooka ataase omwoyo gwe. Oba kati omululu alina mungi ogw'ensi, naye bujingo ne ttiimu yo namwe mwenna bakuŋŋaanira mu ttenti ezo zemubiriddwako accountability. Mutaase emyoyo gyammwe mukoleki mudde eri Yesu yali musiraamu munnaffe gwe munywerako embizi, gwe mulirako embizi, gwe munywerako ttondo, gwe mutuulira ku butebe ne musitama. Tegerekese bulungi ne mukola obufere obwa buli ngeri yonna. Oyo yali musiraamu munnaffe eyasinzanga Katonda kiki omu, eyavunamanga wakutukoze eki wetuvunama, eyatoolanga salaamu nga tugikoze eki wetugitoola, eyatyanga Mukama Katonda we yamwegenderezanga ennyo mwege mukosaze wato okuddira okubeera munywerako amalwa ne mutandika okumusinza ne mutandika okubeera nga mujja abantu Katonda nga muzza ku Yesu. Ate Yesu yabasomesa birala nammwe mukola bira. Mutaase emyoyo gyammwe musiramuke. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu akasera kajja bemuli egomba nga twasira muka netuwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum ekigambo kyange kisembayo baleme kubafera bujingo. Omuntu tayinza kuva Bugiri district n'abuuka amakanisa gonna agali awo nti ajja mu kiwempe ky'okulokoka mukulu. Owulidde n'ava Bugiri district kiwempe sibbanga awo etegereka bulungi nti ayita ku makanisa. Kyogamba oyagala tutegeeza nti abo bonna bakyamu abalokola abali awo kyetubagamba nti obusiraamu eswala oba ekusanzeewa ggwe saala niyo omuntu n'ava emukono mungenda kawaala kusaba kusande biki ebyo zino bizinesi mwe temunaba kulabuka. Omuntu kati ng'ova Jjinja mungenda nakasero kusaala kuswala ngenda olaga wangenda kusaala gokuli ng'ebyo bye mukola. Omuntu n'ava district ye Bugiri n'agivaamu n'ayingira Iganga, n'agivaamu n'ayingira Jjinja, n'agivaamu n'ayingira Buyikwe, n'agivaamu n'ayingira Mukono, n'agivaamu n'ayingira Kampala mu nabandayo bujingo Pentagon ojja kunnyonnyola ebyo by'okutufera tubikooye. Tegereka bulungi bakubuuza Pentagon Daawa. Kale essaawa zino mukkirize baganda baffe ab'ebitiibwa tugendeko nga tunatera okumaliriza, tugendeko mu messages z'abaganda baffe abatuweereza obubaka obw'enjawulo abagenze maaso okubeera nti bagoberera puroguramu eno luta ku luta, era abalabye omusumba ono biki byagenda maaso n'okubeera nti akola wano wonna wonna. Ono ye muganda waffe King Jeff
agamba Bujingo Haji Bujingo amwisana Haji is omufere. He already betrayed the church. Haji Bujingo is your fellow businessman, is a businessman. Musajja muki wa muna business ye se mufere bwati bwagambye King Jeff webali nnyo kubera nti joli Yasini Gold yagambye masheki mwebali nnyo Daawa Masaka yo nga temukuba yo nkungana lwaki okay inshallah taala saka nyini yabakulembere enteekateeka endaba nzaffe zibeerako gwe ku nteekateeka Daawa tujja kuyingira inshallah. Onagaye Musima Jido Mick Van agambe, is that what your so-called Holy Spirit is telling you? Why are becoming a joke of yourself? Bwatu wa mugambe Bujingo mu lulimi olunyanyi mberwaki mwe mutukuvu ekyamugamba onagambe King Jeff, when you talk about Muhammad, stop calling him prophet. This is a trader. Muhammad was a trader. He was my fellow businessman. Kakati oyo mukuru Jeff tumugamba nti okujja konga ayagala bababbe Nabi Muhammad nsasoma ti yali bafere tegerekese bulungi yali musobozi tuli fedna mulimo gwe ki weeguli gumanyiddwa nti muki kubanga buli nabbi yenna yenango muki omulimu Yesu yali muki mubazzi agenda asoma mu Makka mukaaga kutandika kulusooka paka kulwokumeka kulwokuna naye Yesu yali muki mubazzi yalina omulimu gwe ne Muhammad yalina omulimu gwe nga gwa busuubuzi gwe tuli ku message yakolaki yagivaamu na kino kyagamba nti yali nabbi ekyo kikyo gw'okyogera ekyo gw'okyogera nedda tubuuza Katonda ekyo kikyo essula ya 13 yezebu essula ya 10 suratu Ra'd aya esembayo njagala seeko naaginsomere emuwe ansa ennungi insha Allahu taala 13 aya esembayo gituukemu. Allahu akbar. Surat Ra'd Allah agamba wat ba'da billahi minash shaitani rrajim egamba abweti okuva mu Qur'ani eyekitibwa aya esembayo eyana mwesatu wali ayana mwesatu egamba ne bagamba abakafuwala kana akate nga katandise bulungi ne bagamba abakafuwala nga jefu nti toli Allah jefu kyali nti toli mubaka wa Katonda bagambe nti kimalo okuba Katonda nga ye mujulizi wakati wange nammwe kati jefu Allah mazo tutegeeza kyakoze eki kyali ekyo kyateekeddwa Allah atutegeezezza ekigambo ekiteekeddwa okuva mu mukaafu amakulu esebo bwe bujulizi obukakasa nti Qur'ani terimba Allah ayogeredde ddala mazima ekigambo ekiva mu mukaafu era ono kyayogedde abakafiiri ne bagamba baka simbaka wa Katonda abatakiriza bakyogera kyabadde okwogera Samugerwa agamba bwe muba mukkiriza mbu Yesu yazuukiza abafu lwaki mukyawakana eno social media tujja kubaddamu mwefuula bamanyi ate temumanyi kakati oyo mukulu tumugambye addeyo asome Yesu yenyini yagambye mu 5:3 tukujjukisa Samugerwa Yesu yagambye mu 5:3 talina kyakola ku lulwe abayigirizwa ba Yesu mu biko byatumye 2:22 bagambye nti Katonda byemukozesanga wakati mumwe nga mwe muli ebyamagero obubonero noki ngana mwe mumanyi mwe bya Uganda mwe mu bisamu mwe mwagana okutegeera naye bo bali bakoze eki bali nti Yesu talina kyakola ki teyakola tyataza okukiza ku muntu yenna yabikola nga yali mutembeeza wane eddiini za mu buvera bwa bulaka shami eddiini temutembeeya mu buvera bwa bulaka ezo simanyi bulokole ebyo tegereka bulungi nobayibuli muzitembeeya mu buvera bwa bulaka nengira wano Rakibu Musa webali nnyo okubeera nti gyoli Aisha Aisha thank you Shami yagaye bamasheki mwebale presenter Kalule yaddawa ndoza badabuza Kalule yetola muko Fatuma binti Muhamutumba Johnson Mary Kinyanzi totusasira wabula fumintiriza Shami yagaye shukran jazakallahu khaira sababu kitibwa Allah basime ya Rabbi kuba omulimu mugukoze kubajema bokka Johnson Mary agaye mukafiri yani
Johnson Mary Kinyange abaye mukafiri yani alakiriza Allah na mbaka Muhammad Allah sekalina mukatini Allah yagamba musule yokubiri musule yokutano ayi 7:2 nagandila kadi kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih Isa ibn Maryam bakafiri abagamba nti Yesu Katonda mwa ayeddako na ensavu musatu nagamba nti lakad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha yagamba nti Katonda ali omu busatu oba busatu mu amanya akolya mu bisatu oba mukafiri katategedde mukafiri omutekafiri amutegedde yayita Yesu Katonda yagamba Katonda bali omu busatu oba basatu mu okay tugende maso Shirati Namugenyi Gagamero agambe sekanze mbuuza onono tuludde naye Shirati ne bana Shirati Namugenyi Gagamero sekanza nze mbuuza omusiraamu kiba kibi okukolagana n'omukafiri oba omukafiri bw'aba ayagala nnyo sheekhe olw'ensomesa ye kiba kibi kuba bamasheeki bavumiridde nnyo menke igi bulijjo vidiyo za seeka kiti abatali basiraamu bagamba bamwagala nnyo naye ye nga tebamuvumirira kirabika nnugu seeka ekisookera ddala Shirati Namugenyi nabbi yatusomesa nnyo okukolagana n'abatali basiraamu tetulina buzibu n'abasiraamu naye bwe kiyingira mu mbeera y'okukkiriza tugamba nti naffe tugende tusinzeeko okwo ku Yesu tukkirizibwa mu busiraamu ekyokubiri tetwagala nnyo kuyingira mu fitina za menke naye nga enkolagana gye tulina n'abatali basiraamu bingi tubibakolera nga naawe obiraba tubibakolera nga naawe obiraba nyama tujirya saka somirako sura ya nkaga ayo yomunane eyo nkaga aya yomunana tujirya wa mufenna Katonda tabagana kubayisa bulungi n'okwenkanyankanya gye bali abo abatabalwanyisanga mu ddiini era ne batabaganya mu nsi yammwe mazima Katonda ayagala benkanya ayeddako egamba mazima Katonda abagaana abo ababalwanyisa mu ddiini era ne babajja mu nsi yammwe ne bayamba abalala kubajjamu abagaana okubafuula ab'emikwano era abayambi bammwe n'oyo anaabafuula abayambi n'abo be balyazaamaani kati Allah tuwadde kigundi kutufuulira omuntu ow'omukwano n'atali bakutakulinako buzibu na ddiini yo tusuubulaganira wamu tetulina tabu okay Salim Abdallah agambye listening from Seta Bajjo alhamdulillah onaga Abdul Majid Lubega bamasheeki mwebale nnyo we appreciate your good job you're doing for Ummah may Allah give you more life for your good work amina ya rabbi amin Brak Scrapyard Kurman agambye jazakumullahu khaira for a good work from Kuruman, South Africa. Ujasinzide. Mwensi Majid Makvian agambye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are glad and happy from China. Mashallah. Bwatyo ebwa agambye. Batono nnyo Asma Khalifan agambye wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abadani na gwatu salamu wano. Sali Sula agambye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katumba Imran agambye Sheikh Samatimba Allah kutukumire nze muzamiru mukisenyi wano bwatyo bwakoze ki bwatu naye bwagambye gwena agenda maaso n'okubeera nti owuliriza omukutu guno ogwa Daawa TV Uganda bwatyo butambudde olunaku luno olwaleero simanyi naye message zammwe tujja kugenda maaso n'okubeera nti tuziraba alina ekibuuzo genda maaso n'okuba nti okiteekako asaasaanya kikatuuke obubaka butuuke ku budingo ku bujingo sasa nyobaka bumutuukeko n'abo banne baali nabo obaoli awo bajja kubeera nti bino babitegeera bulungi basobole okubeera nti bakyusaamu ate baba tebenenyeza sekaidi bagenda kukola ki muliro tewali kuwona muliro omuntu bw'afanga teyenenyereza Allah kusiramuka muliro 2:16 njobomaliriza yetuba tusembayo nayo 2:16 obubaka obusembayo eri bujingo n'abamufaanana 2:16 agamba nti mazima abo abatakkiriza amakulu abakafiiri abatakkiriza Allah na mbaka we ne batuusa okufa nga si bakkiriza amakulu niyo ne gibavaamu nga tebakkiriza abo kiri ku bo ekikolimo kya Katonda ne bamalayika n'abantu bonna agamba nti bakubeera mu muco ekikolimo lubeerera
siba kukendezebwa kubiki ku bibonerezo era bo siba kulindirizibwa. Kati bujingo ngokufata kunna kutuukako ne tiimu yo Salamu muwone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusinza akao olukunga nagende ukyagenda mbwayise ne mu kisibo wetuli tujja ddu kubanga kuba ku ssaawa 10:11 paka ku emu. Inshallah tugende tusibuke tugende mu talawuya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awo ngodda ku Bilali ebwayise. Okay, abotyo butambudde olunaku olwaleero obubaka mbagale mu butambuze Daawa TV Uganda abotyo era bagambe nti Daawa TV ebagaliza ekisibo ekirungi ba ku kino ekyabano mbo basiiba maluwa leero ndo tuli Daawa tegirika tujja bajja kututegeeza tusobya tuli tutegeeza inshallah naye Daawa wetaba leero enkya tusuka kunaku ezo bbiri ba ku kyabano basiiba maluwa nanywa kwetei kitegedde. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mumbere y'okubeera nga anoonya kumuyambako alina ploti yagigula naye eri wala kasengejje abamanyi baati asobola okuba nti oleeta bulooka fa alhamdulillah, asobola okuba nga aleeta amabaati fa alhamdulillah, ne olugi tulabe nga tuyamba ku maama waffe omubaka Muhammad sallam yagamba nti wakunu ibadallahi ikhwana, tubeere abasinza Allah nga tuli baluganda. Maama waffe ono jjajja waffe emyaka nga gyaliko nti ekyokulya kyennyini tewali bamugobye asula wano nga yemulabe wonna mu kisasibu ekiti wasula enkuba eno ebadde etonye kakasa nti gobadde webaka mu mbeera gye webakamu naye nga waliyo abasula wabweru ate nga basiramu bannaffe. So tugamba bannanga obuyambi bwamwe Allah sente yazigabanyizawo yagabanya sente zona azigabanyizamu ku bana abantu abafaanaganako bwe bati abagagga abali eyo mu nsi z'ebweru mu mbeera yonna tube nga tuyamba ku maama waffe insha Allahu taala abeere nga asobola okuva mu myala abeere nga asobola okubeera nga asulako ewalungi. Nsaba Allah wekisa ennamba ezo eziri wansi ez'essimu tuteekeko sente tubeere nga twanguyiriza alina bulooka emu 2 3 asobola okugula oluggi tukwate mangu mu bbanga etawera na wiiki tube nga maama ono tumugye wasula ate nga musiraamu munnaffe insha Allahu taala. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.